ekibadde mu kkooti nti Hajji yasaba yeeyimirirwe awuze nga ava bweru. Enkola ya kkooti eno enjuyi zombi zikkaanyizza nti tujja kuteeka okusaba kwaffe mu buwandiike ne bali batuddemu mu buwandiike ate naffe tubaddemu ebyo tuba tuwakanya mu kyabo oba bye baba bawakanya oba bye bakkaanya nabyo. So omulamuzi abadde mulungi kuba agambye nti kuba ffe tutaddewo okukkaanya okwo ffenna nga bannamateeka ab'enjuyi zombi okusinziira ku nsonga eriwo, era n'omulamuzi n'agamba nti enkola y'ekkooti ye. So ennaku z'omwezi 18 atuwadde ennaku ezo nga ffenna tumaze okuteekamu submission zaffe, bw'wanaabaawo obulumira njala mu nkooti ng'ekolu olwo tusituke bwe tuba tu ajuwinga naye bye muba mukkaanyaako atiikinga butiikinzi nti kati bino mubikkaanyaako nti wawe muyina obutakkaanya nti oba oli ayinza okugamba kino oba oli n'agamba kino oba ono n'agamba kino, kati ebyo bye musituka okukubaganyaako ebirowoozo n'okuwa endowooza zammwe ez'enjawulo. So kyekyo ekirindiriddwa mu kiseera ekyo. Tukitegeddeko nti abantu bano mubasaavinze ku makya gaali tekitaataganya nedda twabasaavinga eyo that's fine. Kyova olaba bo tebobujektinze eyo tubadde tukolamu amendments twabasaavinga dda naye kukyusakyusaamu wamu ng'oyinza okubakoma wagitaddewo bubi bwe bityo ebifaanana nabo batera okukikola najja kyova olaba nti bo bannamateeka banjawulo era bw'okimuwadde agaya sikiwakanya kino kiryoke. Population eri confused balaba byokola bipya. Omusango guli mu Majestic Court, kooti ya wansi osabye mu kooti enkulu ate kooti ya wansi yaguyita nti guddeyo tubadde bagusindika eno kyonnyola enkola eyeri process eri simple. Oba bagusindisa oba tebannagusindika eddembe ly'omuntu okweyimirirwa ku musango ogufaananako bwe guti kuba eri ekusomera busomezi bwekuŋŋaanya obujulizi bwonna n'ekukomiitingi ojje wano kyebayita komiitingi okuweereza eno guwulirizibwe. Kitegeeza olw'okuba eri terina buyinza kuwulira kuba eri tewulira ekusomera busomezi eno erina obuyinza okuwulira yerina n'obuyinza okugabira okweyimirirwa. Okitegedde kyekyo lwaki ogakati kaŋŋende eno gyensabye okweyimirirwa ennaku bwe zinaaba nga zikyaliko nga yeerowooza nti ndimu embavu oba applicant waffe oba omuwawaabirwa eri mu kkooti eri alimu embavu kyasobola okubeerawo nga tatataganya bujulizi bwonna ng'ajja kukomangawo ng'alina abamweyimiridde abalimu embavu. Tewaliwo obuzibu nge mugagenda owooze ng'ova bweru anti bangi bantu bayitirivu mu Uganda abayina abakozesa eddembe lyabwe okweyimirirwa ne bajja ne balisaba kkooti n'ekibakolera. Okusinziira ku kyonyonyodde kitegeeza nti abantu tebakyaddamu kujja mu kkooti. Abantu ki kati nga bw'olabye nti open court tewali agigaana ne leero muzzeera muwulidde. So kkooti eri open court era ne bwe tunaamala okuwaayo submissions tujja kukomawo nga 18. Kino kyekikola kyanguyiza omulamuzi kubanga abalamuzi abasinga bino ebyokwogera nga bw'awandiika abasinga byabakooya dda kuba oba oyogera oral submissions oral ng'oyogera n'awandiika ayinza okuwandiika empapula 2 ogenda okuvaawo nga tajjukira komeno we yagitadde oba ki kati bibakooya nabo ne bagamba mugende muwandiike oli bw'aba alina kyatankana naye akiddemu kati ye abanga agolola wali naga kati bino byonna mukkaanya. Kitegeeza wano tetumalirawo budde lwe mukomawo mukomewo ku bye mutakkaanyaako kubanga oyinza okugamba nti omwami wa myaka emeka nti ekyo temukikaayanako. Okitegedde nti ate omwami gy'asula gy'abeera nti eyo nayo tetukaayanako nti ate abazze okumweyimirira nti ate nakyo tetukikaayanako. Era agambye muyinza n'okugamba nti tukkaanyiza yeeyimirirwe kakati ekyo kimwanguyiza akabugayinga bwe bakkaanyiza bano tebawakanya. Kyova olaba n'eri okukkiriza enkyusakyusa agambye nti mwakkaanyiza oli n'addamu ekigambo nti ddala kituufu twakkaanyiza owa state. Olwaleero
tewabaddewo kuwakanya kwonna mu kooti gye tuvaamu. Tewabaddewo. Kyova olaba oli agambye omulamuzi tugaye nti nga bwe twakkaanyizza n'oludda luno olwa siteeti n'abuuza nti bwe kiri era nabo ne bakakasa nti bwe kikola ki bwe kiri kubanga kiseevinga obudde bwa kooti kuba muyinza okutuula wano okumala essaawa 8 naye nga mwogera wa myaka 5 oba wa 34 naye kati bwe muba mwenna temukiwa musajja oba mukyala nti musajja kakati bye mubiteeke buteesi mbuki Honorable Chicho oyinza okwogera ku muntu ali mu mbeera ki? Mwenna mumulabye si wakwogerera Hajji ali mu spiri nga bwoga nti owootoka ng'omuntu naye ate era alina kuguma oba kyebaga nti omusajja aguma embeera gy'alimu eyinza okuba ekukosa ng'ekuleeta ennyiike naye alina kugumira mbeera eyo kubanga Mungu gyamugeredde abeemu era Mungu bw'anaaba asazeewo ajja kuyimbulwa. Ekibuuzo ekirala